Ate mwato oluvannyuma lw'olunaku olw'eggulo abaana ab'e Makerere okukomba kw'erima ne balabula jeno Muhoozi Kaine Lugaba obutatawaana kusala kigere saidi za wali Makerere oluvannyuma lw'akabaga ke yabadde ayagala okutegeka. Ate mwato kyaddaaki olunaku olwaleero amawulire agafulumye galaga nti omukulu ono security ye yeyongedde okuva we yagenze mu ggwanga erya Rwanda, bagambye bamwongerere ddala security eri eyomutawana omwerere. Atumwate kumokotu PROJOURN Media nagamba video soka no jilaikinga. Atumwate netubanga atue yongera yo Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, Congo mwebali kubanga ate kumokotu kwemoli. Atena bagamba nti mwe abasinga mochintu chino. Atumwate ensonda mu security ze yongede okubanga zitu kakasa nga jeno Muhoozi Kaine Lugaba bwe yayongeddwa obukuumi obw'abatajja mu ndu ku ngalo. Abakulu bano kigambibwa okuba nti wakutambula ne kabangali eziwerako ez'abakomando ba SFC emmamba ziri ennene ez'omutawana omwerere, era ng'ate mwatu agenda kuba n'emmamba endala ezimutambulirako nga zino zigenda kubeerangako kamera ezirengera ebyewala, era nga yenna agezaako kumutuusaako obulabe. Ate mwatu baba bamulaba obudde bukyali. Ate nga ye jeno Muhoozi Kaine Lugaba alina emmotoka bbiri ziri ez'omutawana omwerere, emmotoka nga ziyite oba eza bulletproof ziri nga ez'omukulu Bobi Wine, zonna azina emmotoka bbiri, era nga kigambibwa okuba nti z'emmotoka zatambuliramu, era security yonna egenda kuba etambulira kw'ezo emmotoka nga bagezaako kuba nga bamwongera obukuumi. Oluvannyuma ate olw'abaana ab'e Makerere okuteekawo embeera ne balagira ddala nti tetulina kye twetaaza muntu atali patriotic mu nsi ye eya Uganda, ne bagamba tesobola kukkiriza muntu abuuka bubusa eri n'ayogera ebintu ebitategeerekeka ku mukutu gwe ogwa Twitter, n'atyoboola abakyala, n'atyoboola abantu bonna, n'atyoboola ensi zonna, naye ng'ate mwatu teri muntu amukuba ku mukono olw'okuba nti mutabani wa jeno Yoweri Tibwabura Museveni. Ab'e Makerere bo bakombedde ddala kw'erima ne bagamba tebasobola kukkiriza kiriza muntu ngoyo, era ne balabula omuntu eye anetantala okubanga agenda mu mikolo gye, ne bagamba tugenda kubola ku somero kwonna mu luvannyuma lw'okubola tetugenda kukkiriza kwetaaya ku somero kuno, ate tetujja kubaako ngeri gye tukwatagana naawe, essomero liba lijja kutama paka w'olyesonyiwa. Abakulu ekipapula kino nakikulaze olunaku olw'eggulo kye bawandiise, naye nga ye update atumwa tujje nkuletedde olunaku olwaleero. Likinga, commenting, and subscribing.